Toli mwavu ku Bukedde TV. Tukuwaniriza endo ye Bukedde TV nze Innocent Gusulwa. Ku kyalo kwajjako omuvubuka eyali alabika obulungi. Ekyalo kyaleka abavubuka abalala bangi. Opera abeera music. Gubeera kika kya muziki oba ennyimba zibakuba. Omuvubuka oyo yajja ku kyalo ng'ayina essuuti emu. Era teyagivangamu. Ne bamwetamu yayinanga olugezigezi. Yayina n'endongo ye ennene yabeeranga mu nsawo. Endongo gye yeyambisa bw'okuba opera. Ne wamubuuzanga ekintu kyonna nti gyebaleko ng'akuddamu ayimba. Enjogera yiyo naye eringa yakuyimba. Nga teri ayagala kunyumya naye. Buli ky'omubuuza aba ayimba buyimbi mbw'ayimba opera. Ne bamugamba ssebo gyebaleko ng'akuddamu ayimba mbw'ayimba opera. Ne bamukazaako opera ekyalo kyonna naye nga bonna baamukyawa. Wayita ebbanga nga tewali amwagala kuba teyalina ssente ng'ataayaya butaayaayi okwo. Kwajja bbandi endala yava awalala eyali eyimba naye opera nga y'amaanyi. Ne bagamba ani ayinza obbayambako ekyalo kyonna ne kikkaanya awatali kwekutulamu nti omuvubuka oyo yali amanyi opera. Enduulu n'eraya n'ayingirawo n'akuba bbandi yayimba bulungi era ne bamutwalira ddala n'afuna omulimu. Gye byaggweera baakigwamu nti omuvubuka oyo mu nsawo temwabangamu ndongo, mwalingamu ejjinja eddene lye yatambulanga nalyo ng'abalimba nti abeera na ndongo ng'era bamukkiririzaamu nnyo. Abaamutwala baagamba nti yali abulamu ebintu bingi naye yalina ekintu kimu, bwagazi. Ne bamutendeka n'afuuka omuyimbi omuzito ow'erinnya era ow'amaanyi mu opera kubanga yali amwagala nnyo naye kumpi yali tamuyimbangako. Kikwatagana kitya ne toli mwavu? Kyeweeyita, kyeweefuula, ky'ofuuka. Omuvubuka oyo yali tamanyi nnyo opera naye yatambulanga nga opera nga yambalanga nga opera nga byakwata byonna by'opera. Wakiri okuteekamu ejjinja mu ssanduuku gye yafuna omutali jjita naye nga mulimu jjinja. Omukisa gwe gwajja ekyalo kyonna kyali kikakasa nti yeye. Wadde yali tamanyi nti opera ne baamuyigiriza kuba yalina obwagazi mu kintu ekyo era n'akikuukamu. Naawe ky'oyagala kyonna tandika okukyefuula, okukifuuka, okukyogerako olwaleero. Tolinda paka lw'olifuuka. Kifuuke, kifaanane, ogenda kifuuka era ogenda kifuna. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu.